Yes, mugamutya abala ba Uganda mu Kamoli amanyi ndobozi bampita Ntambi Jimson, number one rich boy Maksudi Junior. Nabwe tutyo tuze tubere nga tubatuusaako biki ebifa mu Uganda entertainment industry. Olunaku lwaleero nno, tutandikidde mu kibiina ekibadde kisasinza okuba nga kyetiika ekisaawe ky'okuyimba nga bagiyita Team No Sleep, nga tukuleetedde gwe bayita Queen Diva, Queen Sheebah. Amawulire nagatuuse ku Sheebah mu Nyegenyege Festival si malungi nnyo. Simanyi lwaki Bannayuganda mulina empisa embi ekyenkanidde awo. Simanyi lwaki Bannayuganda buli muyimbi atuuka waatuuse mutandika okumulwanyisa. Olunaku lwabadde lwa mukaaga nno, Sheebah Kalungi yabadde ne performance ku Nyegenyege, ng'era eno performance kwabaddeko abayimbi babiri, kwe kuli mwana mulezi gwe bayita Pius Mayanja aka Palaso, kwogatta ne mwana muwala gwe bayita Sheebah Kalungi. Sheebah of course yasoose ku stage with a full swing, full force, nayingira stage bulungi, abawagizi ne bamuwa enduulu. Okitegeera, enduulu netta abantu. Batyo Sheebah nanya ku stage natandika performing enyimba ze zi Go Down Low, mu ndongo nezisigaddeyo. However, twabadde wakati wa performance, Sheebah abafaani ne bamutabukira ne batandika okuyimba akayimba ke bayita "Vaayo, Vaayo, Vaayo, Vaayo". Sheebah batyo yalemedde ku stage okumala like 10 minutes nga bakyayimba "Vaayo". Batyo bafaani ne beekyanga ne batandika okukasuka obucupa, batandika okuba Sheebah obucupa. Sheebah yafirinze so disappointed, but reaction ye teyabadde nungi. Of course on stage nagezaako okuddisa ba fan. Of course awo security bwe yayingiddemu, ba event organizers, omukulu Alibai n'abasigaddewo ne batakinga over, ne bagamba, "Sheebah, tujja kututtira show. Sheebah, tugenda kwonona show yaffe, va ku stage." Bwatyo Sheebah n'agibwa ku stage by security. Kino ekintu kyabadde si kirungi nnyo. Of course bafaani bayise we bakoma, naye nga tujjukire nti omwaka oguwedde ku show ya Osa Swanks Avenue, omuyimbi gwe bayita Moses Sali aka Bebe Cool yafesinga ekintu kyekimu, oluvannyuma okuba nti yatekinga political side ku side emu nga kyaliwe yakavaalwa bakamunyiga. Bwatyo bafaani bamukuba obucupa ku stage, ku Cricket Oval. Bebe Cool bwatyo nagoba ku stage. So Sheebah yakituuseko mu Nyegenye Festival, kyabadde kibi nnyo, naye nga bwekyo bwe kyabadde. Omukutu guli gumu, Uganda Mukamali, kuba wekumira tukuleetera amawulire ag'enjawulo. Subscribe on our channel, follow us on Facebook, Twitter and Instagram. Nsigadde omuweereza wo Ntambi Jimzo. See you next time.